I, Asacha Rashid, being the returning officer for Kampala Electoral District, I declare Waiswa Alex Mufumbiro as a duly nominated candidate. The electoral area is Nakawa East and is a new candidate. Mwezo Ronald Nsubuga nganze official agent wa mwami Waiswa Mufumbiro unako lwaleero nga abadde fule nominated ku kifo ky'obwa member of parliament agenda kukiikirira Nakawa East constituency mu parliament y'eggwanga. People power. Our power. People power. NUP. Everywhere. NUP. Era nga njagala okubalaga mukyala we nti yabadde proposer ate manager we Wire yabadde seconder. Njagala okutwala mukisa guno okwebaza electoral commission nti ekoze ng'etteeka we ligamba akawaayiro 8 aka constitution y'eggwanga ng'okutadde ne Parliamentary Election Act ewa ebisaanyizo byoyo asaanidde okwesimbawo era nga ebisaanyizo nti oyo alina kuba Munnayuganda ate alina kuba nti mulonzi ate nga alina minimum S6 ng'era tagudde ku ddalu. Waiswa ebyo byonna ebisaanyizo abiina ebimufuula omubaka wa parliament. Era njagala okwebaza electoral commission nti omulimu guno egumazi. Waiswa ali Mukomera naye tebannaba musalira nti alina emyezi nti alina omusango ogusobola omusibisa emyezi 8-9. Awo nno tewali n'omuyandi mulemeseza kwewandiisa kubanga tannaba kukola kikusalirwa musango. Era twagala okwebaza electoral commission nti ekolere ddala ekintu ekituufu ekyokulaba nti Waiswa awandiisibwa. Tubeebaza nti Waiswa agenda kuwangula akalulu k'obwa member wa parliament okunzirira mu kifo. Sisuubira naye nkakasa nti agenda kubeera member wa parliament ate agenda kubeera vibrant ennyo okulaba nti ekitundu kye akikolera wamu n'eggwanga lyaffe okutwaliza wamu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala mwenna abantu abawagidde Waiswa mu kaseera kano akazibu. Neebaza electoral commission nti bakoze fairness era Katonda b'omukisa. Amen. Because without God twandibadde tetutuuka ku kino. Twebaza Katonda, twebaza obuwagizi, tubebaza mwenna abayimiridde naffe okutuuka leero. Twebaza electoral commission kweswale tumanyi tekijja kubeerawo naye tubebaza nti bagoberedde amazima n'obwenkanya ne bamulonda.
Katende Edith Mufumbiro. Katende Edith Mufumbiro. Thank you. Honorable